Twawanise tenti za Nambooze. Emikolo gy'okukuza olunaku lw'abakyala mu disitulikiti y'e Mpigi kata gijje mu kigoye weezinge oluvannyuma lwa weema eziriko ekifaananyi ky'omukulembeze wa Nup Robert Kyagulanyi Ssentamu n'omubaka omukyala Teddy Nambooze okugobebwa. Kino kiwalirizza ne poliisi okusitukiramu okulaba nga weema zino ziva awabadde wategekeddwa omukolo ku kisaawe kya Katende mu ggombolola y'e Kiringente. Twasuze nga Teddy Nambooze omubaka waffe omukyala, mukyala munnaffe atuwadde tenti mwe twasuze, tufumba, tujaganya kuba olunaku batugambye si lwa byabufuzi, lunaku lwaffe bakyala. Siri musanyufu, omukolo gwadde gw'abakyala naye tulaba gusaliddwako, gufiiriddwa BNRM olw'ensonga oluvannyuma lw'okuggyawo tenti za Nambooze ne baagala bateekewo ezaabwe ne batuyiira amagye ne tutya. Bano bagamba nti kino kikoleddwa okulemesa abakyala b'ebibiina abalala okwetaba ku mukolo guno wadde nga tegubadde gwa kibiina ki NRM. Nambooze akiikirira abakyala ffenna ate n'abaami bonna, akiikirira disitulikiti yonna ate ye mubaka omukyala aliko. Lwaki ogamba nti tuve mu tenti ezo nga n'e Buwama twazikozesa n'e Kammengo twazikozesa ku lunaku lw'abakyala, olwaleero ffe ab'Ekiringente ne bazitwambulako. Abamu baagaanye n'okujja oluwulidde nti bayiye amagye ku mukolo, abamu baakoowa okukubwa emiggo ne ttiyaggaasi era abakyala tebagenda kujja mu bungi nga bwe bandizze olulabye amagye batidde, tutegedde nti oba tulinga bali mu lutalo, tulinga bali mu buwambe. Akulira abakyala mu disitulikiti y'e Mpigi Jane Nalule ekikolwa kino naye tekimusanyusizza era n'akivumirira. Naye ngenze okutuuka wano nga bagamba nti tenti za omubaka omukyala bazigobye, ne mbuuza mwali mumulonda nga mumanyi nti wa kalaki, era temwali muweredde ddala, mwali mulese kubanga tenti mwe mwazisaba era yazituwa nga ffe tugamba kuteekamu buki butebe, tuteekemu ne tenti endala bbiri abagenyi abakulu banaatuula. Naye kinewunyisiza okuba nga ntuuse wano nga tenti era bazigobye, poliisi yezigobye. Akulira ekiwayi ky'abakyala ba NRM Erina Nakimera mu ggombolola y'e Kiringente agambye okuggyawo weema zino babadde balaga nti omukolo guno si gwa langi yonna wabula gugatta abakyala b'e Mpigi. Kakati abantu okuba nti bazize omukolo nga gwaffe gwa bakyala nga twagutegese nga teguliimu bibiina byonna, ffe tubagamba nti ffe omukolo tugukoze ate era omukolo gutegekeddwa nga bwe gwalambikibwa, gubeera gutambula magombolola ku magombolola. Ku mulundi guno bagutadde Kiringente era ab'Ekiringente twagutegese bulungi nnyo ate era nga bulijjo tugwesunga. Awo nno abalinamu enkaayana zaabwe mu mbeera yonna ffe tetulina kyakubakolera. Kino kiwaliriza aba Nup n'abakyala abalala ku mukolo guno okugwerekereza era obutebe obusinga busigadde bukalu. Teri wano mu Mpigi district atakimanyi nti tenti ya Nambooze ya bwereere. Tenti za Nambooze zibeera za bwereere, teziba za ssente. Abantu bangi bwe bajja ku mikolo nga gino bafuna okwennyamira. Kati ogwaleero gugatta owa NRM, gugatta owa FDC, gugatta owa NUP, gugatta owa DP, owa JM, owaani. Kakati bwe tugukola ng'ate tenti ziraga nti ate za party emu, oba oli awo omu ayinza obutafiiringa comfortable. Twabadde tusazeewo okuyita abakyala abakulembeze ku disitulikiti tutuule nabo buli bakyala bataano bataano ab'amagombolola tulabe nga tumaliriza ekintu kyaffe era tumanye nti omukolo gw'abakyala gukoze eki guwedde. Naye tekisobose, naye era abakyala abanaaba batasobodde kutuuka wano tujja kutuula mu kanso tubayite kubanga tulina ebirabo byaffe bye tubategekedde. Abasigaddewo babanguddwa ku nteekateeka y'obufumbo ennuŋŋamu n'entambuza y'amaka ennungi. Nze mbadde mufumbo ebbanga lyonna myaka 40, sinobangako kuba nava eka nga mmaze nga ndi mumalirivu nti ŋŋenze kufumbirwa. Abakyala mbakubiriza okuyiiya mu ngeri y'okuyingiza ssente, era kampitewo mu ngeri efaanana bw'etyo n'abaami mbagambe nti abakyala muwagire, abaami muwagire bakyala bammwe okukola. Era tebalemye kwogera ku bizibu ebibasoomooza ebikyabalemesezza okusitula ebyenfuna byabwe n'okuzimba amaka agateredde. Abakyala emirimu tebalina mirimu, abamu abakyala beerabirira abaana ate ng'ennyingiza ntono, ebintu biri waggulu, prices z'ebintu biri waggulu, cost of living is too high. Teri muntu mwana muwala yenna ne bw'aba ng'abadde mufumbo okumala emyaka 20 oba 30 ng'awamu amazeewo emyaka 8, awalala n'amalawo 5, awalala n'amalawo n'alya jjubiri. Kale mu mbeera efaanana bw'etyo kiba kirungi n'obeera n'obugumiikiriza, kiba kirungi n'obeera n'obumalirivu kubanga ye sayiko y'obulamu. Omukolo guwedde ng'abakyala bangi bagwesambye okuggyako abasaamusaamu ng'omubaka omulonde owa Mawokota North Amelia Kyambadde y'abadde omugenyi omukulu.